mu bifo ebirabika nga ebizibu oba ebikuutidde. Ekyawandiikibwa kyaffe kigenda kuva mu nnyimba za Solomooni, oluyimba essuula esooka, olunya olwokusatu n'olwomukaaga. Waliwo alina ekitabo eky'Oluganda asobola okutusomerako ku kyawandiikibwa ekyo. Ivan, tolina kitabo? Maama ekitabo nkirina naawe. King James Version y'ennyabo. Kale nze kansome oluyimba essuula esooka olunya olwokutaano n'olwomukaaga lugamba bwe luti: ndi muddugavu naye mulungi, mmwe abawala ba Yerusaalemi ng'eweema ez'e Keddaali. Temuntunuulira kubanga ndi muddugavu, kubanga omusana gunjokezza. Abaana ba mmange bansunguwalira, banfuula omukuumi w'ensuku ez'emizabbiibu. Naye olusuku lwange nze saalukuuma. Agamba nti ndi muddugavu, temuntunuulira mmwe abawala ba Sayuuni. Kireka baali batunula nga bamwewuunya obuddugavu bwe. N'abagamba kirabika omusana gwanjokya nga nkuuma ennimiro z'abaganda bange. Nina ekyokuyiga kye nayagadde tujje wano nga kikwata ku kwebaza oba Thanksgiving, engeri gye tuli nti nkya olunaku lwateekebwawo nga lwakwebaza, era kyakola bulungi kubanga waliwo abantu abatajjukirira ddala nti waliyo okwebaza, nga ye buli kimu kyalaba alaba nga kibi. Ennyimba za Solomooni abazimanyi obulungi muzimanyi nti nnyimba za mukwano, era ebigambo bw'osoma essuula yonna n'otandikira eri, atandika omwagalwa wange okola bw'oti, n'ondaba n'onjagala n'okola otya. Naye ekyawandiikibwa kino bwe nakisoma nakirabamu meaning endala ey'okwebaza. Agamba ndi muddugavu naye ndi mulungi. I am dark but lovely. Bw'otunuulira singa weeyongerayo ng'olaba bw'abombojja ebintu by'ayiseemu, naye olw'omukaaga lwennyini lukulaga nti yali ayise mu bintu bingi. Yalekawo olusuku lwe, baganda be nga bamunyiigidde, n'akuuma ensuku z'abaganda be. Era wano waliwo message enkulu ennyo ey'ekisa kya Katonda kyenavudde ndowooza nti tuyinza okulowooza ku bigambo bino. Waliwo olugero lumu lwe na coming across lwali lwa mwami eyalina pots, eyalina ensuwa ze. Edda abantu amazzi baagakimiranga mu nsuwa. Yalina ensuwa ze 2 mwe yakimiranga amazzi. Naye ensuwa emu nga nnungi nnyo eri perfect, eshayininga bulungi nnyo. Abamanyi ensuwa ezikima amazzi bwe zaabeeranga kungulu bamanyi n'okuteekako akaleeri akalala amazzi galeme kukola ki, galeme kuyiika. Eri perfect ng'erabika bulungi nnyo, era nga bwe bagibikimiramu amazzi gagira ddala nga bwe baagataddemu. Bwe baba bataddemu kitundutundu kituuka kitundutundu, bwe baba bataddemu kiramba kituuka kiramba. Naye ate omwami y'ono omu era yalina ensuwa endala. Ensuwa eno bambi ng'erimu olwatika, naye era nayo teyagisuulirira ng'agikozesa, nga waliwo lwatwala eri etalina lwatika, ate oluusi n'atwala eno erina olwatika. Naye olugero lugamba mbu ensuwa eno erimu olwatika, lumu yatuuka n'ekeŋŋentererwa. N'agamba naye nze bwe banteekamu amazzi nga gajjudde, tugenda okutuuka eka ng'amazzi agange gakoze eki, kyenkana gaweddemu. N'ebeera nga buli kiseera yennyika kubanga yo etuusa amazzi nga gaweddemu. Era lumu kyeva egamba mukama waayo nti naye nze ndabika nga atakyalina
mugaso kubanga oli munnange ye buli lwatuuka amazzi gakoze ki gajjudde agange gajja ga kitundu ne bw'oyanguwa otya era amazzi agange gatuuka gakoze ki gagajja gatonnya okuva ku luzzi paka awaka nannyini nsuwa zino kyava mugamba yii gwe tolabangako nti nno bwe mba nkututte ku luzzi nina oludda lwempitako ate bwe mba ntutte eri endala ennamu nina oludda olulala lwempitako enjuyi zino zombi nazisimbako ebimuli naye bw'otunuulira oludda olulwo gye mpita ebimuli ebibyo byonna byaka byonna bikoze ki bijjeyo ebimuli omanye ensonga lwaki kubanga gwe ojja obifukirira okuva eriwa ku luzzi nagamba gwe tunuulira sayidi eri endala gye mpita nga neetisse ensuwa eri endala ebimuli byayo tebirabika nateekayo ebimuli yonna sayidi okubalaga nti mwenna muli ba mugaso era wadde ensuwa tezitunula naye olugero luga nti ensuwa bwe yatunulayo yagenda okulaba nga sayidi yaayo leeni yaayo yonna ng'eri beautiful ng'ebimuli byonna birabika bulungi nnyo amiina sayidi eri teriiko bimuli nagambye wano okwegeraageranya n'ensuwa zino oyinza okubeera ng'oli broken ng'oli bwedisqualifyinze mu bantu n'ogamba nze sikyalina mugaso sikyalina ndi useless naye okufaanana ng'ensuwa eno okyalina omugaso okyasobola okuwoteringa ebimuli ne bikola ki ne birabika obulungi lwaki kubanga mu lunyiriri bwe twasomye omuwala ono yennyini ye yagamba nti ndi muddugavu naye ndi mulungi ekitegeeza nti yamanya nti aliko ekikyamu naye muki mulungi ye yennyini ne yekkiririzaamu nolwekyo mu bulamu bwaffe obwa bulijjo tuyinza okubeerako nga tuliko enkwagulo tuyinza okubeera nga ebintu tebitambudde bulungi nga bwe tubadde tubisuubira tuyinza okubeera nga ensi etukubyekubye obuvunaanyizibwa butuyitiriddeko family conflicts nga zituyitiriddeko emitwe gyonna gijjudde naye nze nkugamba stay standing lwaki stay thanking the Lord kubanga okyali mulamu amiina waliyo abantu abamu abagenda mu depression olw'ebizibu ebimuyitiriddeko obungi naye bw'obanga okyasobola okuteekako wano zoom n'ojja ne weebaza Katonda don't worry about being dark don't worry about the cracks kubanga eyakutonda the potter agamba nti oli mulungi waliwo olugero olulala lwenjagala era tugeraageranye naluli olwa potter olw'omukimi w'amazzi abamanyi ababumbi tebatera nnyo kujja bibumbe byabwe mu bintu birungi era clay bw'amuleeta n'amugezaagezaako n'amulongoosalongoosa n'amuggyamu amayinja n'akola atya era taba mulungi nnyo naye omwami ono alina ekintu kye yalonda ku kkubo eyo ngeri abantu abalala kirabika ng'ekitali kirungi n'atandika okukikolako okukiwunda abamusanganga ne bamugamba yii naye ggwe ekintu ekyo nga kirabika bubi kiki ekirungi kikyogenda okujja mu kintu ekyo naye ye ng'abagamba nti munda muli ninayo kyendabayo ndabayo malayika gwe njagala okuta abeere free ndabayo ekintu ekirungi naye ng'abantu abamuyitako bo tebakola ki tebalaba kirungi kiri mu kintu kyakutte waayitawo wiiki
abantu nga bayitawo nga bwe bamusekerera nga era okyali ku guntu ogwo tolina kirungi kyonna kyogenda okugjamu leero bakuwaanawaana owundawunda wano ebintu naye omwo temuli naye bwayitawo ebbanga abaayitangawo bagenda okulaba ng'omwami ono ekintu kyabadde awawula kigenda kifuuka ekintu ekirungi era gye yamalira ng'alina ejjinja erirabika obulungi ennyo ennyo ennyo. Bwe nawulira olugero luno nendaba Katonda kiki kyatulabamu. Abantu bayinza okukulaba ng'otolabika bulungi, abantu bayinza okukulaba ng'oweddemu, oyinza okuba ne scars, abantu bayinza obutalaba your potential, naye Katonda yagiraba. Abantu bayinza okujajinga. God sees the angel inside the stone. Era ku Thanksgiving eno nze njagala tugambe nti Lord, thank you that you saw the beauty in me when others saw damage. Twagala okwebaza Katonda nti abantu bayinza okutulaba ng'abantu abatali balungi, ng'abantu abalina ebizibu, ng'abantu abakola batya, naye Katonda waffe tatwerabira, asigala ng'atulaba nga tukyali bantu balungi. Kyenva ngamba nti Thanksgiving eno katwebaze Katonda okutulaba nga tuli balungi newankubadde nga ensi omusana gutwokyezza era ne tufuuka abaddugavu zigizigi. Be thankful today. Lwaki? Kubanga okwagala kwa Katonda kubeera wamu naffe. Katonda atwagala nnyo ekyenkanidde awo newankubadde tuli mu situations za njawulo. Oyinza ogamba ye Katonda anjagala ate nga ate ndi mulwadde. Katonda akwagala ng'oli mulwadde kubanga akyakuwa obujjanjabi. Waliwo ky'osobola okukola ate nga waliwo akaaba n'agamba Mukama, singa olwaleero waakiri nfulumyeko bufulumi, ng'ambe emmanju eri mu restroom nga bigaanye, nga organs zikoze ki? Zeesibye nga zigaanye. Naye gwe at least you can do that. N'olwekyo twagala okwebaza Katonda olw'ensonga eyo. Twagala okwebaza Katonda nti oluusi tubeera ne scars, naye Katonda atuyita lovely, tituli balungi. Katonda alaba your purpose even though you are in pain. Oyinza okubeera ng'olina ebikunyigiriza. Omusajja ono yali awunda ekintu kino singa kyali kimuntu nga kisobola okukaaba kyanemugambye owaaye bwondeka ng'onnumya. Naye ye yali alina ekirungi kyakirabamu. N'olwekyo Katonda waffe alina kyatulabamu wadde nga ensi etufudde abaddugavu. Bw'agamba nti banfuula omukuumi w'ennimiro zaabwe, n'olwange ne lunema okukola ki? Okulabirira. Abantu bangi nnyo mu kiseera kino tuweereza abantu abalala, ne tucaringa for our children, ne tuyamba families zaffe, ne tukola long hours. Omuntu n'omugamba nti nebakamu essaawa 2 zokka, naye ng'ebiseera ebisinga ssente ezo z'ofuna ate tozikozesa ku ggwe, ozikozesa ku bantu baki? Balala. N'obeera nga ggwe oyimiriddewo, you are the one who is strong for the family. Buli alina ekizibu addukira gy'oli. Neweetikka ebizibu by'abantu abalala bonna, naye nga ggwe teweekoze ki? Teweefuddeeko. This Thanksgiving njagala twebaze Katonda nti newankubadde kiri bwe kityo, Mukama akyatuwaniridde. Tonnaba kugwamu maanyi n'ogweri, Mukama akyatuwaniridde. Njagala kugamba nti Thanksgiving eno katugambe nti thank you Lord for renewing our strength. Thank you Lord for keeping me when I'm empty. Waliwo lwe tubeera nga mu butuufu owulira ng'okulowoozako kwonna kuweddeyo, ng'owulira ensi yonna ekoze eki? Eweddewo, oba bulwadde, oba bizibu bya famire, oba ssente tezirabika, oba baana, ng'owulira mu butuufu amagezi gakuweddeko. Thank you Lord
for keeping me when I'm feeling empty. Thank you, Lord, for holding me together while I hold other people. Kubanga oluusi oyinza okugumya abantu abalala naye ng'ate naawe bw'odda eri mu kisenge kyo okaaba naye ate nga bw'ojja eno mu bantu weegumya kubanga ate gwe oli kyakulabirako eri abantu abo. Twagala okwebaza Katonda kubanga tatuleka kumenyeka oba to break n'atufuula nga tuli bagumu olw'okuyamba abantu abalala. Olunyolo 15 waliwo ebigambo ebirungi bye ndowooza nti Yesu y'abyogera. Olunyolo 15 lugamba nti singa osomawo wonna bwe munaba mufunye obudde mujja kusomawo wona mulabe omuntu ono ebintu byonna bye yayitamu. Naye olunyolo 15 agamba nti laba oli mulungi gwe njagala, laba oli mulungi, amaaso go mayimba oba amaaso amayimba ge gafaanana aleka ndowooza ge gabeera gano agali bwe gati galinga getutera okulaba agalabika obulungi agalinga agange agalinga agago. Wano bridegroom omwami ye yali amugamba nti you are beautiful my beloved. God says about the same thing about you today. Katonda agamba nti oli mulungi omwagalwa wange. Oyinza okuba ng'eseekubye nga bye njogedde waggulu eyo naye Katonda akyagamba nti oli mulungi era alaba omutima gwo era alaba sacrifices z'okola era alaba tears z'olina alaba faithfulness y'olina alaba effort alaba value gy'oteekayo ku bantu be era Katonda takujajinga because based on your mistakes. Nedda akujajinga ye bw'akulaba alaba ng'oli muntu mulungi era nga bwe nagambye nti omubumbi oli ye yalaba nga sculpture eno gye yali agezaako okukola ng'alabamu beauty yokka. Ensuwa eyali eweddemu amaanyi newankubadde yo yali eweddemu amaanyi nnyini yo yali agiraba nga nnungi. Njagala okubategeeza akawungeezi ka leero we have so many things to thank God. Thanksgiving eno oyinza okuba ng'olinga omuwala ono nga buli kimu kyonna kyonna olaba kiddugavu gw'olaba buli kimu tokiyitako naye okufubako Katonda agambye akola ki akulaba era agambye nti oli mulungi gwe njagala. Nolwekyo Thanksgiving eno nga tugigendamu salaba tuleme kuggwaamu maanyi newankubadde tulina ebintu bingi bye tuyitamu newankubadde families zaffe tezitulabawo. Waliwo omuwala eyankubira last week nangamba banaye nze mpulira nkooye okuyamba ng'omwana yennyini gwe yayamba ate yayimiridde mu luggya n'amuvumaavuma n'abantu bonna ne bakuŋŋaana. Nagamba kale abantu baŋŋamba omwana ono simuleeta waka muyambire eri ewaabwe neŋŋaana nga yenna aregulatinga ayita mu bintu ebifaanana bwe bityo. Totya Katonda gwagamba genda oyambe genda olabe abali mu kkomera ebisuubizo bye biva eri ye. Agamba nti bw'onoowa nja kkuwa ekijjudde ekisuukundiddwa ng'ate kyamuyiika. Tagambangako nti gw'ogenda okuyamba yajja okukuwa nedda ye Katonda yennyini yajja okukola ki yajja okukuwa. Nolwekyo enkya nga tugenda mu kulya emmere n'okwebaza Katonda ngeri ey'enjawulo nsaba tujjukire nti tuli baagalwa ba Katonda. Nsaba tujjukire nti ebizibu byonna bye tuyitamu Katonda yabituyisaamu. Tuyinza okubeera nga tuli cracked pots naye singa otunulirako emabega tewasobola kubulayo kimuli kivuddeyo ku lulwo tekisobola kubulayo. Nolwekyo tunulako emabega olabye Katonda byakukoledde. Tuli bakoowu nkimanyi tukuumye ennimiro z'abannaffe abantu batusunguwalidde. Ono omukyala abaana bamawe bamusunguwalira ekitegeeza nti baganda be ne bamugamba akuume veniyaze zaabwe. Oyinza okuba nga ofaanana bw'otyo
but there is something to thank God for. Ti mu bizibu byonna by'oyiseemu, mu bizibu byonna by'olina, mu scars z'olina, mu butali butuukirivu bw'olina, byonna mulimu obulungi bwa Katonda. Ate Katonda ye tabiraba, alaba ggwe ng'omwana we era nga omuntu gwe yafiirira gwe yayagala. N'olwekyo nga mmaliriza, njagala okubazaamu amaanyi. Toggwaamu maanyi. This Thanksgiving, our testimony is the same as the bride. Life has darkened me, but grace sustains me. I was tired, but God said, I am lovely. I am cracked, but He made me fruitful. The cracked pot watered the flowers. The damaged marble became a masterpiece. And your life, your struggles, your scars, your story have been shaped by God's loving hands. So today we thank Him because He has kept us. He has carried us. He has transformed us. He has used our cracks. He has brought beauty out of our brokenness. I may be darkened by life, but I am still lovely, and I thank God for His grace. Amen. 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 And Praise God. Amen.